oyagala nkujje wano ngeri ki, oyagala nkujje wena migo, oyagala nkujje wena jambia, oyagala nkujje wena ki, kuba njagala ovewo mulungi ogusembayo nga togenda kuddamu kulinnya wano, tambula onviire. Toyinabyo ngamba, toyinabyo ngamba. Okimanyi nakwetedde kanyama. Sorry. Oli seki? Ese kanyama kasi. Oli serious? Now, Kika, we didn't get the other joke for you. I know so for the moment. I want to know by the name of me. But now you go to keep them Kuyomba. It's okay, now you go. Oh, Mama. How many are blowing? Naroga can go with age. Nadi, the why? Jevana won't to Allah. What your son of Pumba one? What banango fumba? Buri buri zika wowo ningamba. Oh oh, echiri muno chika. Banango we vali. Nkuloza ko mkwa. Kaisinga. Nange nomba nkuloza ko. Nitsabira mukuyomba natuli musanywe. Tetu kusobola kuya mukuyomba. Nange ramba siyaga. Nama inche tiba tikwa. Kwali gudewo ne tulira munyu. Eh. Sechibi. Nali kikoze ati obuzibu bwokka bwe nkirinamu bwakubeeranga kale ekyamazima obwedde otudde wano ng'abantu bakulaba abantu kati bonna bonna beetoloddeeyo balinze kulaba bwe tuyingira mu njo batusaleko bakuŋŋaane batandike okutukuba amayinja amayitirivu era njagala nkwe tulina okuba abagezi abantu balina okulaba bwa ddala nga bize tulina byetukola ye mazima amatuufu. Watu wainu laba nga tulibize kapini kanga atenga tabudewa. Kecho, kati yao nga kutunumia, kakati chitu watu kona chichi. Naruga njagala, okubana olwaleero, tegire nkola y'ebintu ennungi. Bw'oba n'omukazi nga si wo, olina okuba omugezi. Kati nawe njagala obe mugezi, ng'olina omusajja ataliwo. Owulidde? Okubana olwaleero mbadde nga Kia, Kia. Kozesa edakiika ezisinga okuba entono ennyo. Weetereeze. Owulira bulungi? Ate making a sure, toteekawo kajagalalo. Bantu kumanya kiche tuliko. Yangu. Wait, Troy.
Singa omuntu averi na akulaba ekyo kyokola. Omanyi wa hizo chitwala. Texas, okuva na leero oli muntu mubi nnyo. Nkukyaye, nkukyaye oli muntu mubi nnyo. Omanyi bali natira okutuka kawo. Bali natira okuwangula. Okuwangula mbula mbula omuntu ogusooka. Badde ndi mukulingiza, ovudde lisi bujjo omantali yango, omantala omantala onguyako. Eddaluliyo. Omanyi mangina okugirawo. Omanyi bayita okuwangula omuyindi. Troy, sirika, nkugamba. Toda mukola bintu bya kisiro bisiro kibya kisiro mpuri aburungi ebyo byokola olaba bitegerekeka gweto manyi mbundo yo mwana tumuina mu buchamu kasajja gwe lwachi totegira nyambe chintu echi onyambe tukolo mulimo guno gwe burungi twawukane ogende bibyo ngende byange Texas manya chino okuva na leero nze nawe mutima twawukanye mutima twawukanye oli muntu mubi nyo tuyagaliza oli watima Yuwa tima, kare, tukule tuti, tukule tuti. Tandika na leero. Uga tandika kukula mshifti ya misana. Mani shifti, ya kukula misana, zinengu lechido muna night shift yao, nengu moyo mwana. Uli mtu mubi, yoso na muku umu. Troy, chine chidu tachiri kukua huka na kwa fi. Chine chidu chiri wakati wakula milimo jino. Ompuri ya burunji, njaka lo mulimo guno gugwenga guli simati. Ompuri ya burunji, na hiyo vyo tani sokula, bigi na leti lo mulimo kwa fio kuwela matiga. Rasi to tegira chen kugamba. Ntegira, yon sanzi ntegira, kati daba yo. Oku, guno mulimo. Ndekan kuli chenjagala, ndetu nafuno mulimo mulala. Ndekan kuli chenjagala, chise gidi. Nine dembe yangi, ni muntu. Doli muntu. Chai. Chai. Nima nangi. Kale uya vyo nyumiambo uli muntu, yeso uli muntu. Na echi, gulabe chokola cheta agisa. Singa abantu babebuza omuvuvu kono kikyalingiza gwe okimanyi watya ne bajja ne balaba ono yali kuki omanyi we basaba olusango yoyo mwana ngate gwe banoonya omanyi kiba kiddako lwaki tolowooza lwaki tolowooza ng'omuntu ali professional nakulonda tukole guno omulimu nga nkiraba oli professional naye kati otandise obutabeera weebeereremu Okubera profession kulemesa abantu nga baina kye bagoba. Aho kicho badogoba. Aho kicho badogoba. Jackpot, jackpot, bibeko. Omuntu mubi nkukyayi.
choi tugenda kwa ukana bulungi guno mulimo kasamu kama tuyamba ne gugwa bulungi kwata gagongo ategangi buloma jagwa kwata gagenzi na yakanyi nawe da nageda mutima toya kwanyi olieri nzi ndieni funda banakunda basinawo sinawo choi kati tude ku nsonga tugende tujye yo mwana kati kati kuba no bude butumwa denze ndaba bungi bibi nuba no mundu musiru kwemesa banne watutwa Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Ojebali. Ka. Akutumide munywanyo. Ani ova kusinka na sabadi nkoni? Eh, ndi ekaye ye mkwano ko uli muzunguwo. Muzunguwo. Eh. Ate ye mudugavunganze. Muzungu chiguka. Mama chagira. Echimyule echiliko. Kale genze wali manyi denze notagata mu mwana wange. Mama chagira taina bana. Kati nkoze, nkoze. Ata koze, chituwati watuma nsanji. Kutuma nsanji? Hey, barua je wamua, ajituwali ya mama chagira. Hey, chari chirango. Na kuchuwa nsanji, ajituwali mama chagira. Ntengeli je watula mbizine meeting za weza wa chala. Atuyamba atulangire komu meeting za usanga watu nafuna ya information. Talanga ate siye waku sipoku simani wakuno. Webawo wa sipoku. Alanga bulichimunze narimba dechi. Kwa ute waliwo. Waliwo genze mitala kunoni. Nga ngenda kusura yo. Nga sigenda kuda. Yali wateko na mwano mto. Nogambo wai. Pakuziza kwa mwano mto. Na ye mama chagira na mwandu. Muba ntubo nanofu na mama chagira. Ha ha. Omani debawa kaligi. O njoze to inachota nkoze. Je ne sais pas si tu es un homme. Achimanyi mji tuli muno nyandi tuli muiga kati taso wagenda ku police Troy kati we buze ze simanyi nakumanya chitugenda kola e France tugenda mugamba tutya eh wanu Texas bela na magezi mwe ndio manyo ni mugezi ne kusinga onsinga kati sawa zino inakuza ku mtu kuru mtu ya magezi eh e France ajira muwa ah samanyi tinakuwa na mungu msiu wote ni msiu nyo Nenda mane nyambuka nenziki ya kasuzi. Nenzi deli, nonyo mwana simu laba guleo sebo tambana kutambula. Katikula bot. Zeni ndam nko kadogina kom kiri kasuzi. Kwasa bibia nyo busuzi. Bya kom kasuzi nenziki wa. Ele ele busuzi to busobola, to busobola oli murema. To ani atachima yimbo oli murema. Ero ina nonyeza wa. Kiremere ko ndi murema. Kiremere ko. Kwate ring kwate. Gira a ite ite nonzi kwate. Wale ba ma. Oya gala nyo wa idea byota ina kona magezi. Kiya wansi nyambuke. Bida, kampitewa na kumpi.
Ensonga z'okunoonya omwana ne namwandu bikwatagana bitya bitya gwa wabigatika lwaki ebbaluwa tewajuwa nze ne gitwali ya mama chake mama ate eryo tugenda obwalumu yabeerawo buli lunaku kumpi meeting ezibeerawo zisinga abeerayo katola galanjiwe gwe ogendayo ddi nenebuzanga lwaki ofubutukira nnyo mukakubo kali kumba oba ova kulaba nsusutiyo kalege ngenda kompola. Nienda kompola. Wewe uliliza bulungi ebigambo byoyogera. Nienda kompola kalege. Nkubulira nja kola ekintu. Nja kola ekintu nze kalege nienda kompola. Mama nsanje. Gwe bintu obitutte bulala. Anyway, erango omutume bwabeera. Agambye nti tewali mawulire gonnage bamuwadde kubula kwa kulaba. Ebambi, kasita banonyezaako. Nae chalo kino kindaze omukwano akaseera konna bayimiridde wamu nange okuva omwana waffe yabula bayimiridde nange nkunoonya buli kimu n'osanga ono akusaasira n'osanga oli n'akusaasira n'osanga ono naye n'akulaga nti anyoleddwa wamu naawe era naye chalo kino nki lwaki weyagaliza we ate ntya lwaki olina omutima omubi kwegala mu byonna byenkoze nze siina we ndabikiddeko wonna. Abantu bakulaza omukwano nze ndiwa. Ndiwaawo w'oyogedde. Wanji? Ekikulu gwe bintu bye byansobera. Ate byakusobera ki? Gwe wennyini gwabyogedde nti abantu bakulaza omukwano. Lwaki onzigyamu? Okunoonya kwe noonyeza omwana ono toyina ky'olabye. Omukwano abantu bakuwadde gwe weka. Kale. Kale. Ne kalege ky'oba omanya nti entasiimwa. Ebula agiwa. Toyina kyosimye ku byonna byenkoza. Ate kalega ogwo omutima omubi ogwo gw'oyolesa gw'oyina. Gwe kugenda n'okulemesa kulabako okuvaayo gye oba baamukwata oba baakola ki. Abulire eddala bwe aleme kuvaayo kuba Mukama akuba tooki mu mutima n'aga Ssebo. Kikimuwala kikibuzibu kyo. Ng'oli mu bigero badde. Sweetan Sebo. Bulungi oli otyo. Mpadde nsaba kunyambako. Kuki? Nsaba ku ssimu yo. Abantu beekaza. Nze nkuwa essimu yange gwe simanyi. Ojagaza ki? Njagala kubeerako ku muzeeyi wange. Kiki olina obuzibu? Kale. Ekitufu wano wendi simanyiiwo mbadde njagala nkubire ku taata nsooke njogere naye. Airtime oyagala airtime okubira muzeeyo nga MTN wa Airtime. Airtime. Hello? Simuchala.
Hello? Dad? Je suis un peu plus de temps. Zero seven five two. Hello. Wanji? Hello? Hello, Tata. Inza kulabako, inza kulabako. Kulabako? Hey! Oli wa, oli otia. Eh? Oli dawa. Wanasimanyu wendi. Tomanyu oli? Kalungu, mugambe kalungu. Kalungu. Oli kalungu. Mbulira kati funawe ngere jono nyawe wawo olinze kalungu twaliwe simanyi. Ze buli wamumanyiwe kalungu. Ndagirira nje nkufune. Nakola chone sebo kandabe nga ntuke waka. Atotia. Ze nali zene nkukunoneyo. Watono tuko otie waka. Ze ndagirira nje kupiking. Hello. Eh? Ani? Agambia ta? Ani? Kulabako. Yakubida ya nini? Hey. Atatia? Hey. Akubida? Angamba kalungu. Kalungu watu gende tumukwati. We watufu, chentegeza. We watufu wali. Kalege. Atanda giri daba, tuchayo gire simu nevako. Damu okube. Ensonga ngeyo togiza nilamu kalege. Banange sanyu linzita. Banange mpuli lalindi eno. Pola. Ate mpola che sanyu limbu gano. Mwana kutuba detu nonya. Sanyu. Simu gama teriko. Eh? Mbuzi. Chitundu chivaita mpirigwa. Nino uchimanyi yiko. Mpirigwa. Mpirigwa wali wano. Kikata uniakadako wali. Uchekide. Nakuwa walako. Ni hatu wabu genda kalungu wanukumpi. Katiso, jita wanenu. Aha, dayo wanuboti. Botu kawali ya kusange kubiri yambuka buambusi. Kumpiko eno wala. Shake demu wala. Aneto fayo jao. Tuka burunji. Kwa katika kundani. Kali kakari mbuzivu. Teriko. Oba mpena ange ngezeko. Bana ange chino sichira banga. Simu terika. Teriko. Kale. Kati oba ntandikire wa mze mpuli lanze na sichete gira. Nkubuli le mpuli le sanyo. Kuba chino chetu badetu rubi lida. Ikarungu saidi wa wagambi watu. Ndoza kati nze ngende. Eh? Tumukwate visi badetu jakuba tukua. Tumufune. Tujja kuba tukuwa information. Nani muga mufuna nani? Nabakyala bana njja bafunire yabo eyo kukyalo mba nnyonnyola nti omwana munnange kyenkana yatolose. Kwa gambe sanyu limaze ke bigambo omwana yabula tumunonya kalegenzi jja mu lugambo. Sanyu. Mwana simuji akamalo kwogererako.